Okugenda okulirana ebifo we tuyita kuwa mugwanya oba toilet wanowo ne ekifo kino tekiriko kamera okulirana toilet zonna eziri ku airport tekuliko kamera era y'ensonga lwaki abakozi batwalayo abantu ne babajjako ensimbi gattako okwegadanga ku baana ababa tebalina kyebamanyi ne babeegadangako nga bagenda okulinnya ennyonyi abamu bafunye ebirwadde ebyokukaba bafuniddemu ne sirimu n'embuto zibagenze nazo nga tebamanyi wewunya mwana kujja mu nyumba ya Muwarabu afuta omwezi gumu ng'atandika okusesema kumbe yazina olubuto yalujja ku kisaawe nateekayo post nga kleimu ya rape oba kleimu ya sexual abuse tennaba nga mumanyi kyendeeta kubanga gyennyo kati toilet wing teriiko kamera yonna ku kisaawe eno bamafiya bamu ababbi gye bajja ne bajja ssente ku bantu nga basindise mutoyi kuba teri kamera customs area customs area we ba checking ira luggage ezi ne ba seizing ira luggage ezi nokubala ebintu kamera zonna eziliwo tezikola nfu tewali data era tewali footage nakati guya badde ku TV simanyi MD simanyani njara kutegeza ku customs we ba checking ira luggage ezi nokusizing ira luggage ezi nokubala ebintu ebimo mu nsawo za abantu kamera zao zonna zonna teri muntu yali azeo na saba footage nga wali zonna kamera ziliwo zonna nfu na kino okikutegeeza tugenze maso tugenze ku section air greeters and meters tent yeyo omusi akafokano wabeerawo abantu abalinda abantu baabwe okuyingira eggwanga oba abo abalinda abantu babafulume eggwanga wotuita ku section gye bayita greeters and meters wano sebo ku tenti ndabala babbiwo batwala abantu babajjako sente nga nina bugisimu fungize nga tonata bategetegezeza awo tewali kamera ndozo kitegeera naze baya tugenze maso tugenze ku restaurant restaurant esinga omungi ziri ku kisaawe tekuli kamera ngate restaurant basingira okubbiramu abantu ku kisaawe kuno gye bayita airport basingira okubbiramu abantu ku airport gye restaurant ewatali kamera eno gye bayita Jibaita mama Africa restaurant. Ya bakozi bamwe ku kisaawe basinga okubbira abantu sente kubanga tewali kamera ate nga mukimanyi nti abantu bano badiringira unyuma okubaka abantu sente. Ndoza restaurant mugimanyi sibya mpuna sibyaki mugenda kulya omuziki olwaliro kino kyazze tumazeeko mujja kitegeera nti embwa efuwa filimbi era neesera ku zebra crossing wakuba nti zebra crossing zasalirawo tuba zebra ntulege nenga n'abantu basalirawo katujja kitegeera. Kati tugenze maso. Ndozo tegede munu jikamila zolu kaga mwa tano, ntezikula batu babirao. Bwenaja ku Monday, kubanda ina kuja ku Sunday ne sija, uwari mpira guwasero ne maniyo, nenga mba kandika batu babirao ne pressure makakane, then tugende maso. Ku Monday ne sija ne kula life, ne tegeza insiyo na Churchill Airport, ne before, ebida la ebi, amatu bata tegede. Kuruwa kubili mweke njini, hawa kule mbeze, hawa liku airport. Simuwa kula mchimanyo. Mwichima yeti company ya Enhance bagitunda. Nimutekao company bidi nyinga atida situ za Nimutekao mnumutekao company baita Naz Nimutekao ni company baita Dash Songa ate Naz yali Enhance Nyinga atida situ ya Samu Kutesa Enono bibaka handlinga cargo Nibi ntubila kuchesawe Bano siba bibalu wade Njela tege zensi ntubimaro kubaba antu wano kuruoko vili Kumande kuruoko vili mbaita Baita meeting Iyemba gina wo okuchekinga Ebifemu kwa airport kulokubiri kusawe kulokubiri ekiro abasajja bano batambula ne bagenda wansi mu cargo handling section gye basanga ebintu bye batamanyi nti bibaddeyo bakola operation ku cargo section oba ku cargo sector ne basanga almost pallets bbiri nga zijjuddemu amayirungi mu cold room naye nga zino zizitowa almost tani nkaga nga teri na amanyi nti bino ebintu bibeerayo wansi era zaali zigenda kulinya Ethiopia Airlines zigende era abantu abamu baagoba ku ssaawa eyo naye nga mukimanyi bulungi nnyo zino zonna ddiro za SFC ne genetic embabazi be bakola mu ddiro zino ez'okutwala ebintu bino kati one ekisooka era ddala baali banziryo ku kisaawe banzi bake engoye zange engatto zange na laputoopu kyekisooka
Echo kubiri. Banda Uganda bali makomere China. Ngaba tise njaga jebatamanyi. Banda Uganda bali makomere Middle East. Ngaba tise njaga nga tebachimanyi. Banda abantu ngaba kulomuli mugu. Njana moche uri from the author's mouth. Njana motagi njire presidenti. Njana motagi ndaba tomogero kule mvoice. Mumu information jengedo kuta. Morize ulu nji nyo. Motegere guanga ante fo. Omuntu yenna ajana disguising information jengko. Jepa kushosho media kono. Mumu itilanga uche muagala. Mungu kiona kuna vwane ngaba president nga agende kata ntibagenda mwote renjaga mwusawo. The fact is, kuna kure njini re njini, abana naba naba kago handling through SFC, ne eso, bibali wa chikozo mwote na mwenjaga. Mwusawo, nina agana na abuka. Katila mwempuli lomu mtunga simanyi, tetu waka na security tada di vijibichibi, umu nyambizi ya bitanga, kumanga tuina mbega mwumu nupu. Ababa roze sati basingo kutegira ngateba kulira state. Bure tujua mtu na kwa security alati nga wanchuka chukolina ajidispise nga manyante uyombega. Ajigana kubanga. Elia dada tuchikolo na kuchipresent ulea jikata. Lualiba geno mtu na mwenye jaga mulagiji. Kuchiseba liba chikole de. Echinde soko information yenu. Okubaba subuzi kususe. Okutika haba ni njaga ngateba manye kususe. Nenga ateno timu yula jengilu bate na uye kolo umri mungunu. Ebi woworo na ne mitima ne sigombe uli devu fuma uli unaku wakati wa boxi kumi kukumi na kuwari kwa asa kuru unaku nga zifu mazigenda. Ebi nye kwezi tambuli ya muzitegede kati abantu wameka mumwenzi abantu walibu wako ibumba byabwe. I'm asking the public. Baku gambi ente boxi wakati wa kumi kuwari kwa asa tuzifu uma nga ziri mwomo tima ensigo owechi wumba nipi fuma nipigende kwanga. On a daily basis, abantu wameka mu Uganda basaddaaki bw'okuggyamu ebintu ebyo. Ngenda kuta ebifaananyi byonna ngenda bitya ku TV yammwe mu bisaasaanyi kuba nabo bemanyi kuno kwe bali. Kandabo simanyi executive director, simanyi managing director, sawe Entebbe nga muddamu okubuzaabuza abantu. Omuzannyo mugumanyi ekisaawe mwaki takijjuddeko babbi. Abasibisiza abaana mu Middle East. Aba sibisi zabana mu Asian countries. Aba sibisi zabana mu Europe. Nga mazo bo kupokele nsao zaabwe ni muziteka mu vila gala gala. Muli lemiza nye jitambula kuchisawe. Batikila ko mira. Mira mira gomuli ono ubaita kasenge. Ama yuru unji. On a daily basis. Kutikiru wake njaga both eyobuunga. Ne njaga eyebi kora. Nga zigendila motani. Luna wakuba kutu kumande baki na kura random check up nebakuata pallet bini nga zizi tuwa tani nkaga nga zigina kuri nya Ethiopia Airline